Thank you. Thank you. We were laying no baba. Bana sanga ile omfuno mukisa ondi bogera ko nimwe. Olwaleero nze ngobi. Baba. Olwaleero ngobi Musada Musoga, Imana Weruka, Musada Mugwana Mpunta, Munagulala, Wenajanga, di Munyolo, Yabanyonyola Rachi Papa Yangizara. When I come as Luke Bara, I'll explain to you why I'm Obini. Or when I come as a Munyakoli, I'll explain to you why I'm called Musimbuzi. But it's important, ladies and gentlemen, much as we might be joking about the tribalism, it is a real cancer. A cancer that Museveni intends to use, just like he picked lessons from Obote. Museveni has been using tribalism from the word go. And because he has no point to make whatsoever, he has to trade the tribal narrative. It's very unfortunate that he uses the same victims to anchor his tribal narrative. Many times I watch with dismay. Aged men and women, those that we thought are reasonable, falling prey to that. I'll continue to encourage you, ladies and gentlemen, to dismiss Museveni's tribalism with all the contempt that it deserves. We are a generation free of hate. We are a generation free of division. We are a generation free of tribal or religious sentiments. We are one. We are united by the pain that Museveni and his Onchos have caused to us. And yes, we are united by the aspiration of a new Uganda, which we must achieve. And indeed, we'll go ahead and achieve. Ladies and gentlemen, we meet today facing a nation in crisis. Our nation is in crisis, although there is every effort by those who rule over us to cover it up. And it explains the propaganda that is flying here and there. All of you, I'm confident, that have been affected by the soaring fuel prices. Transport for people and merchandise is on the rise. Prices of different things are on the rise because of the rise of the prices of fuel, and in many cases, the absence of it. I've been very well represented by the comrades that have spoken to us. Museveni did not build any reservoir, but even what he found, he either sold or destroyed or rendered useless. I'm informed that the reservoirs in Jinja can store up to 3 million liters of fuel. 30 million liters of fuel, but they're empty. And the regime is not concerned. Why? Because the higher the prices go, the more benefit and profit their bootlickers make. Because as you know, the economy is owned by the few, the powerful and mighty who are close to Museveni, either his relatives or, hunger zone. That is where we are as a nation. Our nation is in crisis, ladies and gentlemen, because the common person is at the height of suffering. All of you have noted for the borders being blocked from the city and blocked from business. All of you have seen with pain our brothers and sisters, the common people, the hawkers, being, carried away and humiliated by the military because they believe the city has to belong to the few, the rich and the mighty. While the regime is spewing propaganda, all of you know that there's a crisis in the rule of law. You noticed a soldier shooting a police officer. The media has not talked about that.
All of you have seen schools burning mysteriously in Chotera and here in Kawempe. It's on that note, ladies and gentlemen, I want to request us to give a moment of silence to the deceased. May their souls rest in eternal peace. Amen. So it is those things that the regime is trying to divert us from, and that is why they are pushing propaganda everywhere. I didn't intend to talk about that nonsense. I didn't intend to talk about the lies that are being presented on what is supposed to be the national newspaper. What a shame. All of you saw Museveni rewarding his former chief propagandist and making him head of New Vision. So if you get surprised by what the New Vision is doing now, then you surprise me. What did you expect? The New Vision is now the new tabloid in town. Unfortunately, it has descended even far deeper than the levels of a tabloid. It's a shame, but that's the country that we're dealing with. So if you see Museveni and his regime trying to push all manner of propaganda, then you know that they're trying to cover up something. Do not fall victim to that. Do not be diverted. Our focus is removing Museveni and his anger zone, and we shall not stop until we remove him. Ladies and gentlemen, I also want to talk about the continued detention and abduction of our comrades. Just yesterday, our brother Kassim Migade was released from Chitalia after 1 year. Kassim Migade is a young man you saw on video back in 2017, 2018, being beaten by the police on a police station. Fortunately, not all police officers are evil. One of them filmed it and it went viral. They approached him and apologized to him, but I believe they were only, making an effort to mark him, because only a short while later, he was once again abducted, tortured at CMI, and later on dumped at Chitalia, where he spent a full year. I'm not sure if we have Kassim Migade here, but we welcome you back, my brother. As we speak, our leaders, members of parliament, Honorable Sejirinya and Honorable Sewanyana, are still in prison, denied bail for reasons best known to the dictator. As we speak right now, abductions are continuing. Our people are being abducted, tortured, some being killed. We only talk about those that we know, but many Ugandans are going through the same horror. We condemn it, but I'm telling you, we are only speaking, but there will come those who are not speaking with the mouth, but speaking much more firmer than we do. It is sad, ladies and gentlemen, that I have to mention that the regime has also gone far to co-opt some of the people we call forces of change. It is very, very disheartening to see those, many of them who inspired us to rise to the occasion and fight the dictatorship. But now they are justifying all the injustice and blaming us for being victims. I remind you, ladies and gentlemen, from whatever formations you come from, that you also are not safe. Nobody is safe until everybody is safe. Museveni is not your friend. We are not enemies. Uganda has one enemy, and that's Museveni and his bootlickers. And until we come together, we shall continue being seen as grasshoppers fighting in a bottle, but at the end of the day, fried and eaten together. The people of Uganda are watching you. The people of Uganda are watching us. And we took this from you, and we continued to tell them that anybody whose words and actions are helping to speed up the fall of the dictator is a friend to Ugandans. And anybody
no matter which party they come from, no matter which religion or tribe they come from, no matter who they are, for as long as their words and actions are helping the dictator to oppress us further, that person is an enemy to Uganda and to Ugandans. So remember that. I'll tell you, ladies and gentlemen, that we shall not be diverted, we shall not be derailed, we shall do everything that we can, every moral thing, every legal thing that we can to make sure that we disempower Museveni and his regime and finally make him fall. So it's on that note that I also want to inform you that today at 2 p.m. I will be speaking to the Human Rights Committee of the Italian Parliament, because Italy is one of the countries that General Museveni has hoodwinked, who want to cut all his, life support, all the life support of this of his dictatorship, so that at the end of the day, the whole world will stop dealing with Museveni, because dealing with Museveni means being a partner in crime, being a partner in the genocide that is being caused on the people of Uganda, being a partner in the oppression of Ugandans, and that is against universal standards of human rights. I thank you. Utikankobe mulusoka. Anaikanjogere Uganda nebe batisa. Basebo ne banyabo. Njikiridwa nnyo n'ebigambo ebyogeddwa abakulembeze bannange. Okusookera ddala njagala ogatta eddoboozi lyange okuvumirira ebikola bya Mwami Museveni ne basajja be ebyokupromotinga oba okugezaako okusiga ensigo ey'obusosoze mu mawanga. Tukimanyi nti Museveni musosoze mu mawanga, ekyo tukimanyi. Asiga obutakwatagana mu bannayuganda kubanga tabeetaaga. Kiri ku likodi ekya Museveni okubeera munnayuganda akitamatamwa naye. Kale nno wakati ye mu kusiga ensigo ey'obusosoze mu mawanga twongera omusekerera kuba tuli bannayuganda ffenna. Nze olwaleero njagala kwogera nammwe ng'omusoga, njagala kwogera nammwe nga Ngobi, njagala kwogera nammwe ng'omwana w'eruuka, ng'omugwana nfunta, omwana w'omuzaana kyabazinga funfuwe. Era olunaku olulala lwe naaba njogera nammwe ng'omunyolo, n'abanyonyola lwaki empaako yange yalaala, oba lwe naaba njogera nammwe ng'omulugwala lwe ndibanyonyola lwaki bampita obini. Basebo ne bannyabo, ffenno tuzaalawa enkola eyo, kuba enkola eyo nkadde. Enkola eyo ya Museveni, baagikoowa nga bwe baakoowa Museveni. Ebadde enkola ya Museveni nga buli waaba talina kyagamba bantu kumuwagira, bw'aba alemeddwa okukozesa okubatulugunya, asiga kwawukana. Ensonga lwaki ye baagufuula mulimu nti ye n'abo abamwogerera kye basinga okutambuza bwe busosoze mu mawanga. Era kya buswavu nnyo nti Museveni agamba nti abe NUP bonna Baganda. Mwana wattu nga bwe kiri wano, ng'abantu bano bwe basembeza Museveni era ne batamusosola, y'enkola yaabwe. Era tuli basanyufu nnyo nti n'abakulembeze bannaffe nga bwe nagenda eyo gye basibuka ne bampa amannya, ne bampa n'ebika, ne bampa n'omukisa. Mwana wattu ne wano tuli basanyu nnyo okubategeeza nti Deputy President waffe ow'amambuka ga Uganda ye Nankya. Tuli basanyufu okubategeeza nti ne Secretary General waffe Jedira Mamba ye Nsubuga. Ate ffe tulina n'akabadi akalala kuba Deputy President wa Western Uganda ye Nsubuga ow'ente. Kale nno tujagenda maaso nga tusekerera Mwami Museveni olw'enkola ye, kubanga ebyo abireesereeti singa abadde abigamba bannayuganda ab'emyaka gy'ensanvu oba enkaaga bandimuwuliriza. N'ekyamulya kubanga yatusanga ffe tuli wamu, yatusanga twagalana, yatusanga twegatta dda. Mumutegeeze n'omutegeeza nti omukyala afumba ewange Muganda ye Namakula. Ekyo nga tukivuddeko basebo ne bannyabo, njagala obategeeza nti ebyo byonna byonna ebitambuzibwa
byogerwa okugezaako okubajja ku mulamwa, ogezaako okubajja ku nsonga enkulu, naye ng'eggwanga lyaffe liri mu matigga, eggwanga lyaffe liri mu katu. Ng'essaawa ya leero wetwogerera emiwendo gy'amafuta gyekanamye okusinga buli omu yali atebereza. Emmotoka tezikyatambula, transport ow'abantu n'ebyamaguzi yeeyongedde. Lwaki? Olw'enfugabbi, olw'enkulembera enfu, kubanga ye n'abo bamwetoolodde balina okukola ssente mu buli kimu. Abatambulako nga muyitako airport y'Entebbe mumanyi bulungi nti buli ayingira eggwanga oba okufuluma bakebera, naye ebiseera ebisinga ne results ne batazikuwa kasaba kujjako ssente. Ye Museveni yasalawo eggwanga difuula kyamaguzi, dikamulamu buli ssente zasobola dikamulamu. Olwaleero eggwanga lyaffe eri mu matigga basewo ne bannyabo, kubanga abaana bali mu kuddayo ku masomero naye n'abazadde tebasobola yadde okukuŋŋaanya ssente z'abaana ku masomero kuba badde tebakola kumala emyaka 2. Ekyennaku nti ate amasomero agasinga naddala ago agaabwe gayongeza ebisale by'abaana okusoma. Tuli mu matigga kuba abantu ba bulijjo abatembeyi bali mu kugoba ku nguudo nga tebabawadde alternative, tebawadde kyakuddamu. Twakyogerako era tukyogerako nti ekibuga nga kinaakola kinokula nga mulimu ki n'abantu, naye kubanga baagala ekibuga kifuula ky'abantu abo ab'olubatu bali mukola enkola eyo. Tuli mu matigga basebo ne bannyabo, kubanga n'abatambuza abantu ba bulijjo abeekolera emirimu gyabwe nabo banyigirizibwa. Mulaba kye bakoze bodaboda era kye bali mu kwongera ozikola. Batambuza oyo propaganda kubanga tebalina kyakunnyonnyola ku basirikale bagenda bakozesa bubi mundu. Mwalabye omusirikale yakubye owa traffic esasi, ekyo tebasobola kyogerako. Tebasobola kwogera ku masomero gali mu kujja nga tewali kunnyonnyola. Ekyo no kikunnyonnyola. Lwaki amawulire eryandibadde eggulira eggwanga ekkulu erya New Vision kati olunaku lwaleero lyerikozesebwa ate okutambuza obulimba. N'ekyo bw'okyewuunya gwe gwe mba neewuunya, kuba mwenna mumanyi omwami eyali propagandist wa Museveni, Secretary General ono nzikundira ekigambo propagandist, omukubi mumulabye ensubuga, omukubi wa pokopoko wa Museveni omukulu, mugeto gwe tuyita palapase wa Museveni omukulu. Bweri nkola ya Museveni nti buli amukolera ekimuyamba omukumira mu buyinza amutonera eddimu eddene oba akwasa New Vision. So bwe mwewuunya New Vision okozesebwa nga tabloid, ate nange mba mbeewuunya basebo ne bannyabo. So eryo eggwanga lye tulimu baganda bange. Sijja kutwala budde kwogera ku bya bulimba bye bagezaako okuteeka ku NUP, kubanga nga Ssekamwa waffe bwagambye nti ddala omuti ogulina ebibala gwe gufa enkonyogo. Tujja kumira enkonyogo za Mwami Museveni paka naffe we tuna kasuka eyaffe naye ajja giwulira inshallah. Sijja kwagulu baganda bange nga soogedde ku bannaffe abavundira mu makomera ne bannaffe abagenda maaso n'okuwambibwa awatali musango mu ngeri emenya amateeka. Olunaku lwajjo omu ku bannaffe gwe bayita Kassim Migadde yayimbuddwa okuva ekitalya. Kassim Migadde ye mulenzi abamu gwe mwalaba mu 2018 nga bamukuba abapoliisi nga bamukubira ku police station nga bamulanga okubeera owa people power. Kassim Migadde oyo yagenda mu kooti n'abaloopa, abamu bajja ne bamwegayirira, naye mu kumwegayirira balinga abaali bamupima bamanye byakasiba, kubanga era oluvannyuma lwa byonna bamulondola ne bamuwamba ne bamubuzaawo ne bamutulugunya bubi nnyo, naye bweri nkola yaabwe ne bamutwala mu kooti y'amagye ne bamutwala ekitalya. Kassim Migadde yayimbuddwa olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'okumala omwaka mulamba ekitalya nga talina musango. Wabula bannaffe ebikumi n'ebikumi bangi bakyavundira mu makomera okwetoola eggwanga lyonna. Twogera ku abo be tumanyi naye nga bangi nnyo be tutamanyi, be tugenda amaaso nga tutegeera obutegeezi.
be bali makomera ago basebo ne banyabo. Mu mbeera y'emu abaka baffe aba Parliament Honorable Ssekirinya ne Ssewanyana bali mukomera awatali musango. Gavumenti eremeddwa okuleeta obukakafu bwonna naye ate baagana n'obeeyimirira ng'amateeka bwe gagamba. Naye Museveni bw'atyo bw'akola agezaako tumala mu maanyi, agezaako batiisatiisa. Kye nsobola okubagamba baganda bange nti mbeere bagumu, temugwa mu maanyi, ono Nakyemalira ayidde era essaawa yonna agenda kuvaako. Njagala okwogera ku nsonga gye ndowooza nti nkulu nnyo, ensonga y'abannaffe bangi ku bo be twalabirako, bangi ku bo be batusookayo mu kaweefube ono w'okulwanyisa Nakyemalira, naye nga ku kiseera kino bafaanana ate nga emundu zaabwe mu kifo kyo zitunuliza Nakyemalira bazitunuliza bannaabwe. Ekyo no kyenyamiza kibanga ekigamba nti omulabe waabwe katakyali Nakyemalira naye mulabe waabwe ate ye NUP. Njagala okubategeeza abaganda bange nti abasibe okulwanira mu kkomera liba bbula ly'amagezi ng'omugenzi Basudde bwe yagamba. Omulabe wa Uganda ali omu. Omulabe wa Uganda ye Museveni n'obwa Nakyemalira bwe. Era ffenna tulina kubeera nga tulwanagana na Nakyemalira. Bwe tubanga ddala bye twogera bye tutegeeza. Bannayuganda batwegesa obwangu, batunuulidde era batulabira ku bikolwa byaffe. Mu maaso mwatusooka okwogera bwe tuti era naffe tukyogedde era tukikatiriza kuba twagala ffenna kibeere nga kyekimu nga kitukwatako nti omuntu yenna ng'ebigambo bye oba ebikolwa bye byanguya okuvaako kwa Nakyemalira Museveni, oyo munnaffe, oyo munnammwe Bannayuganda. Naye omuntu yenna ng'ebigambo bwe oba ebikolwa bye nga biyamba Nakyemalira Museveni okusigala nga tulugunya Bannayuganda, okusigala nga tufuga, gwe oli mulabe wa Uganda, oli mulabe wa Bannayuganda. Kati mwe Bannayuganda mututunulire butunulizi mu bikolwa byaffe n'ebigambo byaffe, mutusengejje musirike. In fact musirika mukole kye mulina okukola. Njagala kubaagulu nga mbategeeza abaganda baffe iffe tetulekerangaawo era tetugenda kulekeraawo kulwanyisa Nakyemalira mu buli ngeri yonna, ku buli front yonna gye tufuna. Tumanyi nti Museveni ekimuyambye okutufudubalako ze ssente zeyoola mu mannya gaffe, mu mannya g'abaana baffe, ne zibbibwa abantu be oba ne zikozesebwa okutunyigiriza n'okututta, ate ng'oluvannyuma lwa byonna ffe n'abaana baffe n'abazzukulu ffe tugenda ozisasula. So mu mbeera y'emu olunaku lwa leero ku ssaawa 8 ngenda kuba nga njogerako n'akakiiko k'eddembe ly'obuntu aka Palamenti y'e Italy, era byonna mbibagambe nga bwe biri. Museveni tumulabise nga bwe kisoboka. Ng'ekigendererwa twagala amawanga ago galekeraawo okolagana ne Museveni. Era agakolagana ne Museveni gakyogererwatu nti nabo Bannakyemalira, nti nabo ba partner in crime, banne ba Museveni mu kunyigiriza Bannayuganda n'okubatta. Mwebale nnyo basebo, mwebalire ddala. Ndowooza mu Luganda nayogeddeko ku nsonga y'ebbeeyi y'amafuta n'ebirala byonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abaffe.